Yatuimbira kayimba ababoda boda tetulina musango atulumye nnyo mwana waffe Beewo yagenze nnyo afiidde mu maanyi Kyagulanyi afiiridde nnyo mu maanyi Beewo oyo nawe tuli kugamba dewa
atulumye nnyo. Deewo ofootya omwana w'okutwalo Deewo. Kiki ekikutisiza mu maanyi mwana waffe Deewo? Deewo teyandibaddeko wandigezeemu mulala Deewo. Omukulembeze waffe Kyagulanyi ayangu atuzirikireko ku Deewo eno. Deewo bannange, Deewo kiki? Deewo kiki ekitukutte mu maanyi go? Omwembi waffe Deewo atukubira akawanga katutte mu ggwe. Akawanga ko kaali ludda waako ke yali ayogera. Gye tugenda. Akawanga kakweroledde. Kawanga yogera kiki ekyakutta? Kawanga yogera kiki ekyakutta? Waffe Deewo tulumye nnyo. Kawanga! Otulumye nnyo mwana waffe Deewo. Deewo teyandigenze wandigenzeemu mulala. Naye Mukama Katonda oli muzibu tewandikutte Deewo. Deewo badde osingamu manyako ki? Deewo abadde teyayisa bubi. Deewo nga muntu buli kimu kyakola nga kikkakkamu nga muyimbi bulungi nnyo era nga buli omu aweesa omuntu ekitiibwa. Ate ensonga z'abakyala mpulidde mwogera ku nsonga z'abakyala. Deewo abadde tagenda nnyo ku by'abakyala. Deewo abadde teyeeyisa bubi. Deewo Buli abadde muntu yenna teyeeyisa embeera bubi. ze zaziddemu nga zagenderamu omwami oyo. Abadde teyeeyisa bubi Era Deewo. Mukama Nga muntu amuwa mwana wa ekikulu nga bw'atuuka eno ategeera Deewo. abaana b'oku kaalo. Naye teyandibadde Mukama Katonda okuggyako omulenzi waffe Deewo omu bw'ati.